Buno obubaka bubwo Full Figure. Full Figure muganda wange, nsaba ottemuuko ku bigere mu nsonga z'ebyokwerinda bya wano, byafuuka bizibu. Olwaleero ogamba wakutte Pressure naye tomanyi gy'ali. Singa bukya Pressure oyo ne bamubuzaawo ng'abantu abalala abazze babuzibwawo, ensi ogenda gigamba ki? Nsaba owe omugaso akatabo k'otambula nako, ofumiitirize, otegeere Owekitiibwa Prime Minister ky'ayitamu okuva lwe yayogera nti amanyi Kibalama gy'ali. Ebyokwerinda bya wano tobigala nti ng'osobola okwekubya omupiira. Empapula z'olaga olaga wawandiikira Kibuli CID headquarters, omuntu bakugamba Seemwayi ye yamukutte. Mbadde nsaba baganda bange ffenna abawagira NRM, simanyi tuwagira Museveni, simanyi Muhoozi, tuyambe banaku bannaffe, tuve ku bantu ab'amaanyi abeesobola, kubanga entalo zaabwe zonna tosobola kuzimanya. Gwe lwaki olowooza nti Obuganda busobola okusirika nga bulina gavumenti nnamba ne law firm z'otamanyi? Lwaki olowooza Museveni asobola okusirika ng'omuntu amuvuma naye nga gavumenti nnamba, ayina amasomero g'abalooya, ayina law firms, ayina abaana baweeredde bonna ne basirika? Golowooza bakulaba batya? Gwe lwaki olowooza basirika abamulyamu, gwe ne weeteteggula nga tolina na ofiisi mu gavumenti eno? Kasobola okuba akakodya akasobola okuleka kaaliyayo wansi katono nnyo. Kansooke mbaweeko ku mirimu egiri mu mawanga g'Abawalabu. Aba Star Favor Uganda bakugamba nti balinawo emirimu gy'aba waitress ne ba waiters ne ba cleaner. Eggwanga eririko kati ggwanga lya Kuwait. Emirimu weegiri, abantu bawa obujulizi, abantu batambula. Gendayo okole interviews. Ba cleaner babasasula 1.5 miliyoni, ba waitress 2 miliyoni ne ba waiters. Bakuwaawo okusula, bakuliisa, bakujjanjaba, bakuwa vacation. Sente z'oteekamu oteekamu omaze kulaba ku visa. Bakubireko aba Star Favor Uganda Limited ku namba y'essimu 074 067 26 84 oba 076 4 17 45 27. Ojja kuba obafuna butereevu. Bagambe nti brand ambassador wammwe yatusindise wano, Calvin Kayanja. Ojja kuba oneebaza oli ku kyeyo. Nkimanyi oyinza obutategeera vidiyo eno, naye nsaba ofumiitirize, kuba tomanyi Pressure gyali. Full Figure, singa bukya enkya ne bakugamba nti Pressure mulambo n'ekifaananyi gavumenti ekyafulumye n'ekyegaana, kuba gavumenti teta bifaananyi, ekola press release nti ono tumukutte. Bakugamba b'otaawaabirangako musango bakutte omuntu nga weekulembeza. Singa bukya enkya omwana oyo ne bamupiininga omusango nga gwakutta muntu gwatatta, singa bamupiininga ekintu kyonna ekitabadde mu bwongo bwaffe nga gwe weekulembeza nti nze eyamukwata, ogumala otya? Full Figure, nkimanyi amaanyi olina mangi ne sente nnyingi z'oteeka mu balooya okulwanirira abagagga abeesobola okulwana entalo zaabwe. Mbadde nsaba tulowooze nnyo ku banaku. Baana baleepingiddwa, balemeddwa okufuna justice, abantu babbiddwako ebyabwe mataka. Lwaki law firm yo tetunulako mu nsonga za munaku, erwanirira Pulezidenti Museveni ne Kabaka abalina gavumenti enamba? Bannange, nze kankubuulire kino, muganda wange, nsaba tuwagire abantu bano nga tulinamu ku bwongo. Ge mazima ga Katonda mu ggulu, kuba enkya osobola okwekubya omupiira. Gwe lowooza nnyo, lwaki twerera ejja kuno ne Bobi Wine, naye nga Pulezidenti Museveni alina gavumenti namba, alina abaana baweeredde, alina be yawa emirimu, tebavaayo kwerwanirira? Gwe atali mu gavumenti gwafa n'omusajja. Nze mulimu ebintu kati bye nasse ku bigere, era eyinza obutaddamu kumpulira nga njogera ku Kyagulanyi. Mala kulingiza nnyo, asasulwa sente za gavumenti, alina kyayogedde? Museveni gwe yawa ekifo alina kyayogedde ku Kyagulanyi ayagala okukyusa gavumenti yaabwe? Bw'aba talina kyanyeza, oyinza obutaddamu kundaba nga njogedde ku Kyagulanyi. Lwaki olowooza abali munda teboogera, fe abeerera ejja? Omanyi otya obabo balina kye bamanyi, gwe ne weekulembeza? Amazima ga Katonda mu ggulu, ebintu bya wano byakyuka nnyo, byafuuka bizibu, tubigooyinga essiro. Oyinza okweteeka mu nsonga ng'omuntu gw'olowooza poliisi emulina nga temulina, oba nga mufu wajjo. Kuba tetusobola kudenyinga facts. Eriyo abaawambibwa wano, abantu babanja abantu baabwe. Ekyakibalama kyatuula mu prime minister nga weekulembeza mbu amagye gakutte omuntu mu nze eyamukutte mwannyinaze tutemu ku bigere. Tusobola okusigaza essango lye tutamanyi bwe tuliriwoza. Abantu basobola okukubanja Kibalama gw'otaakwatako. Nkubuulira, eno gavumenti si gye weekulembeza mu buli kimu. Yeeba ne pulaani B ne C, ng'ate toli kubateesa pulaani ezo. Busobola okukyenja nga bakubanja pressure. Gavumenti esirise, owoza nze yamukutte. Bw'ogamba ali Nalufeenya, ate ali Kirinnya, ate ali Kigo, ate ali Makerere, ali eno.